Mbuzize ekibuzo kamwe. Sibugambye kunyonyola. Genda kuwa kadde. Nze mbuziza. Sebo obudde bwange. Yes. Obudde wabu mpadde. Ono mbadde njagala anyonyende okwogera byengenda okwogera. Ng'abantu be Kasanda abali ku TV kuba kwebali. Bawulira. Ng'ogambye nti Kasanda mwawandiisizza y'abapya. Emitwalo 12. Kati yako kekabona nakalagira dda nti kino kikyupuli. Kubanga Electoral Commission mu 2022 mugumu Kasanda District waina abalonze 13 mwenkuminya. Kasanda ani? Kasanda District. Abalonze 13 mwenkumimeka mwenkuminya. Kati Dombo yagenze wa M7. Namugamba yawandisiza yabapya. Abalonze fenna fenne bibina byonna. 13 Ye Dombo agenze n'agamba M7. Na rounding off. Nti. Yawandisiza aba abenale mu abapya. Ka information. 12 n'ekitundu. Ka information eno. Tompa information ni sewo. Ekwadaga ne chiyogera. Eh Dombo bakute. Nda. Report yeyo. Abali ku TV muno mugende ku website ya Electoral Commission. Mugende buyikwe. Ku portal yeyo. Mugende ku Electoral Commission mujye abalonzi ba Kasanda bali bameka abalonda 2022 mugumu Electoral Commission yena abalonzi bameka. Information njemba denkuwa. Ne figures za Electoral Commission mugwanga lyonna ndoza twali bukadde 18. Akati alipote nerera kati aba member ba NRM abapya kansubire to tuise ku discussing gabi eh bali ngo bukadde 18 nabo wano kansubire to tuise ku discussing gabi bino bino babire babikoze kusanyusa mwana abantu beyongedde ko abalonzi kakati mwobo tunulide ebifo NRM bazalidwa abapya bangi mwobo tunulide ebifo NRM weli mu kugaininga Kasanda District Terim. Singaba alese figures ezo ne bagamba mu Northern Region. Twayongeddeko numbers. Iki kitegeerekeka. But Kasanda District mwemba chovola bambuzi sibuziza buyikwe sibuziza wa. Mbuziza mu district mwemba. Mwawandisiza abalonzi bameka. Era na ngamba 12 ninga nze kyemmanyi. De nabalonda NRM mulundi guli bangi beyongedde okusalika kubanga NRM teyina kyeyongedde ku Kasanda PDM kuva 2022 muki mugumu parish development model newe nkubadde baleta parish development model ebyo tusobola okubiyogerako ne tubimalako obudde bwonna naye njagala okugamba Mr. Dombo bwe babanga abaana babawadde statistics ono Awana mudeyo mubayite exercise inze njagala kugamba mu exercise eno na monitoringa because I'm an interested party eh awakanya report eno najikubye mu de bituli kyate kimara sebo njagala abantu bafe kakati kubaga abuziza baba lese kimoyeda chi neda baba lese kimu sebo jakubungira mwabyo shabe eno program ya abantu bagunjufu Ate mba mazaka sera na tukitilo kusisinga na kutiveze nja. Nyonyo. Sebo watu karo ku old membership. Eka sanda. Olwa ebizibu ebitate gere keskika. Betuwa alina muruje safe nkade. Old membership ka sanda kulika mba. Daba usita. Daba usita bustavu bili. Olabie usita bili. Kakati membeno. Ya ingi za abantu na. Olwa ekizibu chetuafu na muruje safe. Bona baba deka sana bawandikidwa mupya ngabo olaba yesteyo ngabo jiraba kubanga old membership ikola ze star obutafanana kubanga yo report yeyo girira toto ye richi kakati yo toto yeri je 12 ataku kati electoral commission elimeka 13 tikumuli mudiguli bali 13 atefe twawandise nabe myaka emeka 16 kakati olaba nga statistics ya data nebo abachi koze kati mukakanye kakati kino chikula kila ndala ate gogambi mweyongede twati tukakanye tutu dombo nebo baba bakugambi kati kitegeeza manyo chotegezeza nti fa abanupu aba dp na balala tukole 15
mukasanda kyo kyo yagala okutegeeza mwamyani mwami Museveni kakati kyo kyo nyonyodde ekyo kikitegeeza kyagambye jabalonzi bonna abali e Kasanda miaka 10 na mukaga abantu bonna abali e Kasanda balonde bus akirize Dombo akirize bamusi gagati Dombo bwe mubange ebyo mwabikoze kola public relations it's okay kubanga mwe ne pate ya mwe mwasalawo kwelimba mutandika na kwelimba mwe mwenyini ne mumatiza atene mugera ne mulimba nensi bambanga che mwakoze fete tuina buzibu bwe banga interest ya mwe yeyo ne bambanga mwagala kufuna amazima njagala kugamba nti during that process ne bwe bateka wa abantu ne babagamba ataina atewandisiza mu kitabo kya yero eh wa watu kakuleveyo ne batisatisaba ne bagamba atewandisiza mu kitabo kya yero nanga muntu manya tajja kufuna manya tajja kufuna biki tagenda kuddamu kujanjabibwa mu malwaliro ngibi bagenda boogera nira abantu bagana abantu bagamba ndabira ne bwetu ewandisayo ebintu bisigala bye biki bye bimu nze nkozeseza Kasande wange gye nkola ki gye nva so sagadde nnyo tumatuwe budde ripoti ya Dombo eno era tetujimalira ko budde tugenda discussing ebintu ebirala kuba kino bakikoze okay. For purposes of public relations ekisembayo there is no way Dombo mu mwezi gumu we yalifunye national data nabera nga amuina wano without using of electronic gadgets tayinda bwasobola tulimba ndi yagenze na collecting data namuleta na statistics ono bine ebintu batudde ne bematiza ne bagamba muzeyi tumuwe kino good sebo njagala ntereze mwejo ee ne program kubanga bwabuze kibuzo abaya wandi wacho wandi kwa abaya gara kufuna ngenda kuda eh ogenda kuda na icho kanji kachisi kachite aliyokagende kubanga njagala nkubulire nti bwe mugenda nga mukole ekintu technology bilobyo naye bigonza era kakati tugenda ku mininga data enkadde kubanga bwe twakola kyaba twalira nna kumekokola alipote sebo alipote eno buli kyalo kiriko registrar buli registrar malo kuwandika abantu abala bantu be bawandise mun wiki emu registrar we kyalo agenda okola alipota kugombolola nga buli muluka data mujirina kadata je mukole kitize je mugatta ne wakozesa simu kakata umane mbongu omsa nyono simanyi levo jatu seko atubulile katibino vyo nyonyola nyonyola okay. Abantu wakozeseza chene sebo nchenja kato kumuguli na ngamaliliza tinjaka labu kwa rugu wangi oshaba akilize kululi umanyo mwami yonu yali flaga mbeyara wa mwenare Elabe tuwa gende tuzazabumbu register. Fenota achatu ina. Neta, akoze statement wano na agamba. Aba kadebo na. Mwate, kite geza nani. Tanda gena mkirina. Aba kadebo na wakulachi. Aba ina nani nchari mu. Baba musi, musi. Mwate, mwate, mwate. Neyanza nyosebo. Kozi neba zawe chiwa zamba. Atambudde bulungi era pogwamu mulimu gwafa gwangu yizako nange era negata kuye woli wawa kakasa okakasa ripoto wekiwa Dombo ya kuwadde abam district ki kibadde kibozi bozi ekitwalirizo obudde ndoza katukirize abozo liwa district ki katukirize wakiso katukirize ntituze okutwalirizo obudde bannayuganda ndoza tuweta agoba wa perspective ekisooka Uganda yonange gwanga tulina millions ana mutano ez'abantu Uganda ly'eggwanga eririna abaana nga basinga kumpi abantu abakulu obungi abaana oyinza okugamba nti bali kumpi ebitundu 5 ku buli 10 kakati njagala okumanya owekitiibwa Dombo ripoti ye eyogera ku baana nti
amaanyi NRM yagatadde nnyo mu kuwandiisa abaana bato bakumi na mukaaga ndi biro kuba bwagala nti bwe yeegabire miliyoni 18 nga ze miliyoni zennyini eziri mu gundi Electoral Commission kitegeeza nti asentalinze ku baana bato abatagenda na qualifyinga kulonda mu 2026. Ekyokubiri ffe tulowooza nti pulogulaamu eno gye bakoze bali mu kututeekateeka kutubbirako kalulu n'okugamba bannayuganda nti kakati nga akalulu akajja aka 2026 twakamaze kubanga abalonzi bwe babanga abali mu Electoral Commission bali miliyoni 18 ffe tulina obedde 18 n'olwekyo abeefdc abanuupu abadipi timuuna bisiye kakalulu twakamaze dde okakola ki okawangula yala okutegeeza oweekitiibwa Dombo nti okusinziira ku Electoral Commission bwagenda ku poto yaayo bw'okola analysis okuva 2011 so 2011 so 2016 2011 bw'otunuulira progression ebaddewo nti oluvannyuma lwa myaka 5 Electoral Commission ebadde eyingiza less than emiliyoni 2 empya ez'abalonzi nga beeyongerako 2 kakati ffe kitutiisa okugamba nti miliyoni kati ez'abalonzi ziri 18 Dombo ayina 18 so tulowooza Electoral Commission neba eyongeddeko tegenda kwongerako miliyoni meka ejja kuba ne miliyoni 2 naye nga lijja esaya Dombo egamba nti ku miliyoni 2 ez'abalonzi yayinako 18 ekitalina ene scientific backup ne bwatugambye nti abadde awuliziganya ne lipooti eva ku byalo naga balina ba registra ku buli kyalo okwetola eggwanga lyonna ababadde bawandiika nze mbadde ndowooza ne lipooti eyo yandibadde etuwa margin of error kubanga empewo teyinza kubulamu ono ayina bakandesa abeegwanyiza okuvuganya okubeera ba flag bearer bankizo nyo so ojikuwa nsaba wandike ufundiriza siku interrupti nze nsaba wandike nsaba wandike so wetibwa Dombo nze mbade ndowooza ngenda kuwa kadde omanyi bwe tuba nga tuteesa nga tuze twagala abantu baffe abawuliriza bayige tetuze kuwakana era nsagala kuwakana muntu yenna wano naye nga juzi twabadde eddokolo nga tuironda Electoral Commission ne sampling results ze yajjayo nupu yajjayo bululu lusambu FDC sife twakola sample eyo yali sample ya Electoral Commission mukalulu akakagwa eddokulu naye ngolabira ddala ng'ebyavaayo tebyawukana nnyo na biri wano kubanga nupu bamalayo wiki namba mwezi nga bakuba akalulu bikwatagana bitya n'omu naye golaba the information you have numbers ze kulaga reflection yafu de Electoral Commission edokolo teyawukana na chafe kitwalaze ekyamwe nga kiraga eyo information doze buza ze kamuyambe konkerere wano edokolo ayinayo bameka information ye di diversion edokolo nakugambye nti bali kuwandika bw'otunuulira mukulonda okuwedde bali mukuwandika bwo tunulira mukulonda okuwedde almost bw'ogatta obululu nsaba kumpa protection almost abantu bonna bonna abaalonda fe abaakuba akalulu tetusukka miliyoni 10 ekyegeeza nti margin ya miliyoni 8 abatagenda kuba ki kalulu kakati oweekitiibwa Dombo yakulaze nti kati abali willing abe NRM bali 18 so ate nga exercise eze nga NRM ebadde ekubagana empawa munda internally tujjukira meeting yali ku Mosa Court eyabakulembeza abamu abaseeke nga bagamba ti exercise ekole ki eyimirire President Museveni nga chairman we NRM n'atuuza meeting mu State House n'agamba exercise ekole ki egende mu maaso ng'abakulu kubanga bano baali beewa obuvunaanyizibwa nti bamemba baseeke bakole oversight babere bakalabala baba program eno mu bitundu gye bava abakulu ne bavaayo ne preliminary report okusinziira ku mivuyo egyali gyeyabikiddwa twalaba omukyala na myalo
personal assistant wa President Museveni akulembera ofisi ye ya chairman nga avuddeyo yemulugunya nti naye mwennyini waakubira akalulu weyeewandiisiza yagenze okukebera mu ligesa nga taliimu nga tebamutaddeemu tebamukapitalize eyo yempewo Oweekiibwa Dombo gy'azze okudifendinga okulaga bannayuganda nti emiliyoni 18 ntuufu nga SEC Dombo simanyi we baatula mu SEC naye SEC ya NRM ng'evuddeyo ekulembera Oweekiibwa Kigongo egamba nti process eyimirire emivuyo miyitirivu nnyo okiwulidde pulezidenti n'agamba pogulaamu ekole ki era ffe twebuuza nti mu wiiki emu oyinza okugamba nti owandiisa abantu emiliyoni 18 nga census egenda tusaba kumpi almost weeks 3 okuwandiisa bannayuganda okwetoola eggwanga lyonna abagenda okusukka kumpi miliyoni 46 naye Oweekiibwa Dombo akugamba nti mu wiiki emu babadde balina emiliyoni zaabwe 18 nga ziwedde so ffe nga FDC enenga tatujabanga eya Kibaki yali e Kenya Kibaki yalina yali akulembera akalulu mu kiseera ekyo bamuyitanga Samuel Kivuyitu yagatta obululu n'atuuka okulangirira ne bamubuuza nti olangiridde obululu meka n'aba nti nze nangiridde muwanguzi ebya figures mu bireke nze nangiridde nti Kibaki yawangudde Sanyuka Emilio yawangudde pulezidenti wa Kenya era ebyaddako mu bintu kakati figures za kifere tumutadde ku task okunyonyola figure nga tezirina empirical formula woyinza kuzigatira n'ogamba nti abalonzi ono akugambye Oweekitiibwa nti ewuwe Kasanda alina abalonzi 12 ekiki ekikugamba alina 10 Nambye 13 yellow book egamba nti alina 12 almost akulaze nti district yonna NRM egikavalinze ekyo tekisoboka kubaawo teri mugwagwa ayinza kukkiriza bintu ebyo oyo ne bw'aba mugwagwa nga mutoletole asembayo tayinza kukkiriza bintu bya kisirusiru bwe biti naga nti abalonzi basinga abe NRM basinga abalonzi bonna bonna collectively bano NRM yabazadde buzaazi abali mu ligesa ti NRM erinayo babebi n'abasuubira okubeera babebi abagenda okujja mu nabaana z'abamaama nabo yababaze bannanga ono saya obishibi bintu byo mubabale mu bijjawa wanyisemo lwaki kuba balo za nti figures honorable that were desert inflated kanti andike bwe nti waliwo umanyi nyumirwa nye bikonde naye nsamba oshabe azanyi ne danga Tyson akoze knockout eno muba mu kyasa sura okujja okulaba ebikonde nga knockout ya akubye knockout obata mutegeta kale nino gwera likirivu nti muganda wange Emmanuel Rumala Dombo ajja kufuna ekibonerezo okuva ewa mwami Museveni oyo ffe tumusomera eno bbali naye okusinziira bye tumuwulirako ayagala nnyo abantu abakola ebintu ebiri genuine era no oli ne bwaba nga teyasoma ayita ku bano bamusiba ttaayi n'agenda n'alaba Museveni nga bano bakyakuumi era bawe obudde bungi nnyo kubanga bamubuulira obunafu bwe buli kale no oyo nga mazima abeera mukulembeze abantu abasinga obungi Museveni bamutomeza naddala nga balina ebibalo byabwe naye nga kituyamba oluusi kubanga buli lwe bamutomeza tufuna we tuyita naddala kakati nga kino kituyambe n'okutuyamba exercise eya update ya register ya NRM yagwa butaka yagwa butaka abantu eyo yonna mu bitundu bye twali tuwuliramu NRM bagano okugenda okwewandiisa era be bayita ba registrar ne batubira n'ebitabo bagandize bwe banabeera nga tebajja nanze nevirayo byayita kati bano babeera babajjawulire ku social media ono tannalaba ku social media kakati mu kuswala okw'ekitalo
exercise yali nokute okutekebwa ko kome ne mu bukujukuju bagamba ti exercise ya kubera ngegenda maso ateramba wagira kubanga exercise ya registration of member new members ete kukubira ngegenda maso tosobola kugana abantu kugamba nti kakati lero vega NRM kabeka singo inzo kwesa nganga mwami Dombo mu presenting a report yeyo singa Tyson tajikubye knockout yani badafuna ne ba member bapya bagalo okola ki okuyingira okuyingira kuba balabi abantu bagala